Kigali Mutuma ngo muvuzi wa pikipiki z'empaka okuva Kenya yomuko avuzi abasoba mu kinana abagenda okweta mu mpaka z'omwetu olw'ogusooka ogwa kalenda ya National Motocross Championship. Empaka zino zigenda kutegekebwa ku Kisaawe Garuga era Kigan eyatuuse dda wano mu ggwanga agamba mwetegefu okuwangula bannayuganda. I'm pretty ready, just hoping to have a good race and stay on the bike. Ono ng'agenda kuvuganya mu mutendera ogwa MX65 agamba yeteseteese bulungi okuliisa bannayuganda enfuufu. Ono agamba amaze okwekebejja bulungi ekisaawe kino era mwetegefu okuvuganya ku lunaku lwe Sunday. The jumps are nice. Takeoffs nice, yeah, and the track has been ripped and watered properly. Ngamba tulinde race wetujja okulabira competition ekinavaamu ani anaawangula ani anaddako. Nja kukola buli kimu ekibasanyusa era mpangule. Umaru Mayanja ng'ono yamutegesi w'empaka zino agamba ekisaawe bamaze okukiyoyota obulungi era bannayuganda basuubira omuzannyo omunyuvu. Empaka zino temuzisuba olw'ensonga nti nno twasemba kisookera twasemba okuresinga wano mu mwezi ogw'omunaana ku pikipiki za Africa. So empaka ezibaddewo tubaddere empaka ekasanje n'ebusiika kati zino zisoose okukomawo wane Garuga. Tuzze ne tutereeza okola nti nno tuba ne jumps nga ziri safe ne tujjamu emikutukutu egibadde amazzi egyateekamu. Track eri ready okuba nti era eri very safe. Iranga abakulu bagenda jivuga nga bajivuga. Empaka zino Zaakubeera ku lunaku lwe Sunday ngenda kuz'omwezi 29 ku kisaawe ekya Victoria Racing Track e Garuga. Waswa James Segawa, BBS Terefayina.